The Final Channel. It is the final channel be in the no. Ona ko rwalero tuzena maulire ga mwana muwala Zari. Wali wakatambia katambula ngakala ganti Zari yali akuza birthday ye miaka 4. Yali akola makeup. Umanyi Zari yesire mama ku social media. Na agamba nti kino buli omu yandi kyagadde kwa wadde abamvuma mbunno. Makeup ya wadde akulukuta ngabwava ko tachanywera ku lususu. Nei ya gambie, chino buli mundu yani ya gado chikola, senga abali na kusende. Ngotamula ni make-up artist, ngabuliola baka tuyo kaze nga zao make-up, akuba wechiraka, mpola mpola. Katambi kazali. Akatambi ya kukatambula, sikatade yorenso nganti, kari mu music wa copyright muno, sija sobola kakulaga. Okay, kankakue. Na ye, badu bulako ramu gude matu, awo ya unze wo uunzi, simanyi chiche ya wadate geza, simanyi oba chichi na yeka video kaka dokalabe, nga mozo ula maso, atunule na agama, gundi chichi, oba ya wadaza lawa, nga yenzala wempia erimwe biru mawa yae. Bad Blacka keko ka video ke yakoze buli omweda yebuza Bad Blacka yabadde kuchi yabadde amokinga kalika video akokuberanga Zari yagambye muwoboli na kusente makeup ni wabanga ebitole bibuka buka bigwa wansi wabera waku kubako pata nabizao abachala bana babiri befuga social media buli Zari wakole ekintu Bad Blacka ngakola buli Bad Blacka wakola akantu nga ne Zari akola kati bevuganyizawo tebevuma tebeyogerera naye ogendo labanga buli akoza akantaka trending aliwo aleta ka challenge kati ka challenge akalala akaliwo ka Bad Blacka awese ku boyfriend Asha let me carry you Asha Bad Blacka mwaka kuno sebo ainengiri yakozemu amapenzi alazo mukwano ne Asha yavugako ku boda ne Asha nagamo no musajja gwe nafuna alisere fukonde indi buli kimwa kisobola yo Bad Blacka ii ka video na uzanako ukalaba nga tuyongera mauli amalala nga tuvudde mu lutalo luno oluli baluita silent but sure to the point lutalo oluli ku social media wakati wa Bad Blacka ne Zari nga tuyongera yo maso President Museveni nabagamba democracy kitegeeza osobola okuwagira ekibiina kyoyagala usubolo kuyiye ngeri jobera mukao bulamu nakoze story ya kalifa yangu bideko nga gamba zanero ne danze ni mukutu gwa maulire kalifa uokole chindu chonango yagala nchogereko oli wadembe okuchimpa ne nchogerako mu ango jonawe mbani nawe nchamie no ngamba zanero wano ndoza muganda wange byo byawedde katwe yongereyo maso President Museveni olunako olwalero atongoza app je bayise muzeyinalo eno app ndoza bagizi ba NRM mwenna ndoza kati ha nayo bulakoze app eno agenda kufa sente olwensonga byebino ebintu n'omuntu byalina okukola n'ogamba nti gundi baamuguze oba gundi yafunye akasente okuva mu ruling party because muzeyinalo eze okulaga ebintu NRM byekoze NRM byekoledde abantu nga naye aba opposition temubyogerako nga temubyogerako kati muzeyinalo gwe gyoba ofuna omanye achievements za President Museveni ne NRM nga pate biki bye bakoze biki bye basuubira okukola ebintu byonna biri okwo bulinga mutimbagano gwa NRM nga guli mu digital omanye tugenda mu scientific campaign kati ndowooza tujja kwetaaga okulabayo nupu app kuba olunaku olwaleero balese muzeyinalo kugambye egenda kuba eyogera ebintu NRM byekoze of course omuntu ayinza kubeera mu buyinza myaka 3 n'omusobyo n'abanga talina kyakoze so gwe wenna awakanya NRM oba awakanya President Museveni naawe amuwagira musobola okgenda kweyo app muzeyinalo n'ogamba nti muzeyinalo eno bagambye bakoze oluguudo ati what cost bakoze enguudo ki bazimbye eddwaliro ki ofune basis kuowakanyiza waliwo abajja ne bakola debate nga bakulaga President Museveni talina kyakoze sinza kuba omu ku abo naye nsobola okubeera ku abo abadimandinga that maybe we would have done better tusobola okubanga tugamba maybe you'd have done better naye nga eyo muzeyinalondooza kanginoonyeeko app eyo musobola okugenda ne muginoonyaako ne mulaba ne musinziira okwo either okuwagira President Museveni oba okumucriticizinga nga mugamba okusinziira ku achievements tezimala
oba no muwagira ngogambo kusinzira kwa achievements zenda bya kumuzei nalo app ya president Museveni yegenda okubanga eyamba okwogera eri digital society kwa Facebook muzei agamba kwe kusinga okubera aba mu challenging kati ndoza munadda ku app eyo musobola okuchuka musobola okujiwagira ni mugamba app eyogera mazima oba okujiwa kanyanti app elimba naye nga nze ngakuwa damaulire the president Museveni onakolwa lero atongoza app je bayise muzei nalo so based on that app to either support President Museveni or criticize him. Based on that app to either support the NRM or to support the opposition. Okusinziira ku kibi egendo kulaga. Eyo gye bayise muzei nalo app. Ojiteka ku simu yo muyayi nakusanga nga installe kicho oliko nti ndi wano ku muzei nalo. Ndaba President Museveni byakoze oba byagenda okukola oba ebyo byasuubiza okukola n'atabituukiriza. Osobola gikola eringa marking guide ya NRM. Osobola ogendako ku muzei nalo app eyo noberanga osobola okuberanga olaba owagire oba owakanye. Wetweyongerayo onako olwalira mawulire kagenda kubeera soft news. Waliwo ene ente watlaye abajakole oba abantu abalunda ente ndowooza ba westana mwenna olunaku olwalero lwammwe. Waliwo ka video kano. Ana. Anna, leva me câmera. Anna, leva me câmera. Então não vai dizer Anna. Anna, come have a selfie. Sebo Anna nga tegirira dale bintu bya kamera. Anna najja nabera ko ne mukamawe nebe kuba selfie nga ka video kalaba ne bakurekodiga ka video nga Anna sebo Anna tegirira dale bintu bya kamera. Kati goli eyo ente iyo we kulabe duka misinde na yeno Anna isubulu okuja sebo Anna nebera na yese waji wa deri nya. Waji te waji ise basajja. Kati wano mtu wa hizo mwayo na kugamba antie ente zizi. Na mwade story riva sanja mivulega yesi biye kufamu yomundu. Chindu cheba ita ensolo. Webera ne mukama wayo eja. Na hiyo ndetu wazi laime muka video kama sanja mivule. Ngazeyo ongera yo. Akanya gamba chusa wano kamire ente ngazeyo ongera yo. Abandu wana balunze kubisolo kebembwa, kebente, kebembuzi. Mukama wacho wajia chisembera wali. Mukama acho wabera wo kisembera wali kati ono mwana muwala solo okungamba nti eyo Anna yiye singa zireza abasajja ezidduka. ndoza mulabye ndoza Anna eyo ejewe za abasajja mivule za zidduka emisinde nga zisembera ye eriziraga ono mulaba alabika zetugula naye sebo omusajja omukulu woyibirira ku famu y'abantu niwekaliza ddala nogamba zinente zange chuseri buli tempa milioni ente omuntu aine ta 50 tayinza kusaba pick up na kamera ebo buba muntu mutano nyo ente 50 enzungu nyini zo tayinza kubanga asaba kamera na pick up. Nedda awaba yasukawo katulinde brokers yatusubiza yatugamya agenda tutwala ku kirombe jateka milioni 5 nafuna mu 12 ndi sebo yeye kubira broker te yegomba bwemupi. Tulinze ekirombe ky'abasajja mivule na chachi tulage. Ojja kulaba omuntu ngavaya ezo buloka zange. Asajja mivule yayita mu empewo kati abayaye bamuvuga ebintu byatategera ate okusinzira ebintu gawe bitambula. Omusajja ayinza okuba yasalanga naye talidde bambi nga bamusuubiza ate nga kati bamukubiddeyo kati kwe kuno okwekaza. Anyway. Mbade nera video, waduka video kati akatrending wanaye. Kanzi jukiza kayimba ka Bobby. Nalirumu nete sano mchala siwechiwani. Nalina pulani zefe. Chiwani chako ata gundi lera wa muzika. Nono mwana muwala. Chiwani chaganye. Ya siwechiwani nagenda kumbaga. Yalina pulani akubaba kulu bonna bali ku mukolo wabula pulani negana ekiwanyi ne kiva ku mutwe ne kigweri kilomita 8. Wobanga wali ku mbaga eyo nolaba ekiwanyi nga kizunga obempewo yali nyingi naye sebo yali hanyumidde ekiwanyi naye kirungi mwana muwala tofaayo ekiwanyi wadde kyavaakera wasigala oli mulungi waliwo abantu nga
Hey, echiwani chavako obakubanga wasala kawalata ne tugamba hey! Chichi na echiwani chavako kwalike mviri awo si wabi na yo omulundi omulala obogenda kumukolo tewewola chiwani kale twakiriza abantu bewola gomesi kanzu bichi na echiwani gule chiwani nga chichonga chijja ku mutwe gwo tewewola kuva ku ngato paka ku chiwani atawo nawo boso sewo kuba chiwani nga chicho tewali ingeri yo naje chiinza kuvuka ku mutwe kugweri kilomita 8 chitegeza nyine chiwani echo yaine tweddene katate gwe no pangisa ngo ina katwe katoro nga kalinga enyindo ya zanero katono tono we katyo katate note kake chiwani nga chilina kubera kwani ani asingo mtu omunene wono mugwa Edimasita ani Edimasita yogo manyi penge penga jamumbulira obako ali ku final chano sobolo kumbulira ani Edimasita eyeta ke chiwani nga chino ndozo na korayo sija kusukawo wano agugaba mala tunadamo kwatakana olunako orencha it is the final chano be in the know ziramo kujukiza ntugenda kola charity give back mu December jetu yise happy faces give a smile project yo charity nge webindu ebili basic sigenda zimbira abantu nju I just give you anale Christmas nga tugeza ako kuwa basic needs of life munyo mere muchere ebyo tugenda kubera nga tukolera wansi wa NGO je bayita Kawechipa mwetu jo kuyita mu December tugabira abantu abalina okubanga bayambibwako 2020 tabadde mwangu nyo soka tusabe tusubuna obusobozobo wenkuyita nti bambi nzirukirira nsabo nzirukirire necho chonacho osobola kuba seetaaga motoka nga basajja seetaaga kamera mwenyamba kati kamera mala banajifuna neetaaga just ebintu sukaali bichi mungeri nyangu kaseta akagula ebintu ebyo kuba tetujja genda nga tusoloza kire mwemwe tuteraga netukola wolosero netugula kuwolosero mulundi gumune baberanga batusalidde ko netuyamba abantu bangi it is a final channel binde no zanero kale abana bobora mutano no kwaniza no bora musa sanso bala baba sebo kale banafe sanso bala banyango kale banyango erate basebo erate nyonyonyo erate banyango okulikama kale banyango mweba ni kunyuma naye banango tuwanye nyo wani tuwalampi amatabi ga mukonzi konzi tuwe kumirenga rubanange timu anduruma kakati Anna, msajja newe ya yimbo ulu yimbo. Ndichi. Chiwani, chiwani. Tomasi ve chiwani. Mouth. Channel. Be in the know.